Waliwo omwami eyangamba nti entegeera y'abaavu eringa mulimu gwa booda. Owabooda tabaako watufu w'alaga. Omusanga adde eno n'omugamba nze nzira eno n'akyuka ne mugenda. N'angamba n'entegeera y'abaavu bw'eri. Obwongo obwabwe tebuliyimirirako ku kintu kimu. Omugamba nti munnange obujjajja bwo bwe bukunoonya. Enkya omusiraamu n'amukakasa nti awatali Allah toyina gy'olaga ne bagenda. Ye? Bw'otali baakuwonywerera mu bulamu bwo, teri kintu mu bulamu bwo kijja kukolawo. Teri. Kati ka mbabuulire ekintu kino kimu. Bw'osanga omuntu yenna yenna akulimba mu kyo, onoonyanga ne nkuwa obukakafu ku kye njogera. Tewabanga akulimba mu nsi eno, tekiribaayo, tekibangayo, era tekiriiyo. Nti waliyo omuntu eyali azaalibwa ku nsi kuno n'atonnyako wekapa ng'ali waggulu wa lubaale. Sifaayo oba ye mutume gw'okkiririzaamu, sifaayo oba ali mu Bayibuli oba Kuraani, sifaayo oba amuwandikako birungi ki, sifaayo oba yali w'amaanyi kyenkana ki. Teriiyo muntu mulamu yali azaalibwa nakka ku nsi kuno nga yazaalibwa kitonde kikazi. Nga teyameruka bumerusi, nga yali asukkulumye ku lubaale taliiyo. Oba lubaale we India, oba we China, oba wa Arabu, oba wa kuno, oba wa Buganda, oba wa Busoga, taliiyo. Omuntu takulimbanga, mbu osome nnyo diguri z'abazungu, osukkuluma ku lubaale kubanga osiba ettaayi. Omuntu takulimbanga nti bwe weefuula ow'ekitalo ne weeyerusa n'ossaako enjala n'osiba ebidureedi mbw'olwo osukkulumye ku lubaale bakulimba. Tewabaakulimba nti waliwo enzikiriza yonna ku nsi esukkuluma amaanyi ga lubaale. Kubanga akabonero ka lubaale ng'atandika okkuluma kutwala mu madiini kitegeeza zino zonna elements and objects yazikozesa. Okujjako nga nawe entegeerayo eringa mulimu gwa booda, bagizunza buzunzi bati. Teyinaako weeyimirira yeekolereko ekyamakulu mu bulamu. Ne bw'olikola ensi eno n'okola ng'endogoyi nga tomanyi bajjajjaabo tolifuna mirembe. Ne bwe balikuwaana obulungi mu nsi yonna nga tomanyi bujjajjaabo, olibeera ne ky'olina naye nga munda muli okaaba. Omuntu w'oweerayo obuwangwa bwo oba waddeyo obulamu bwo oba waddeyo okubeerawo okwo n'emigigi egirikugoberera.